Abaana bawera ddala 6-5 nga 3-8 babadde balenzi, ate 2-7 baana ba buwala be bazaaliddwa mu malwaliro ag'enjawulo Bukedde TV getuukiridde. Okuvaako mu ddwaliro ekkulu e Mulago, 3-6 be bazaaliddwa nga kuno kubaddeko abalenzi 20 ate 16 babadde ba buwala. Togeddeko n'omu ku basawo Regina Ado n'ategeeza nti bali mu mbeera nnungi. 3-6 abalenzi bali ba 2 abawala 16 bonna bali balamu n'abamaama bali balamu. Kubanga tosobola kutazaala mwana ono towulira ssanyu yenna Katonda gwako. Ate yo mu ddwaliro ery'ekibuli abaana bazaaliddwa babadde 9 abalenzi 6 abawala 3 nga nabo bali mu mbeera nnungi nga musawo namugerwa Fatuma Lukwago bw'annyonnyola. Abakyala bonna bazadde bulungi, tewali gwe balongoseza era tewali gwe twataddeko bamazzi nti ddagala n'ebisa. Mu ngeri y'emu n'eddwaliro ly'ensambya abaana bazaaliddwa babadde 8 abalenzi 4 n'abawala 4 nga nabo bali mu mbeera nnungi ne bazadde baabwe. Tuzadde abaana 8 abaana balenzi abaana bawala bonna maama n'abaana bali mu mbeera nnungi. Ate okuvaako mu ddwaliro e Mengo abaana abazaaliddwa babadde 11 abalenzi 4 n'abawala 7 nga ku bano kubaddeko n'abalongo omulenzi n'omuwala ng'omusawo Nancha Mariamu bw'atunnyonnyodde. Ate okuddako mu ddwaliro ly'e Lubaga omuzaalisa Betty Nalonga annyonnyodde nti abaana abazaaliddwa babadde 10 abalenzi 4 abawala 6 nga nabo bali mu mbeera nnungi. Abakyala 3 babalongoosezza abalala bazadde bulungi. Kurabukende TV ndi Namuyomba Sharifa ne Senfuma Innocenti.